nkulamusizzaako wenna ali ku mukutu gwaffe ogwa Matiti Uganda webale nnyo webalire ddala nawe watulabira ku Facebook ku Matiti webale nnyo webalire ddala okugenda mu maaso n'okutulaba bwe wanno ng'oli ku YouTube ogenda kunkolera ekintu kimu nga tonnaba kweyongerayo njagala onyige akapeesa ka subscribe kitegeeza nti buli vidiyo gye nnaateekayo ogenda kubeera nnamba emu agenda okusooka okutegeera nti waliyo vidiyo empya eteekeddwayo so n'olw'ensonga eyo nyongera okukwebaza webale nnyo webalire ddala omanyi kyanjawulo nnyo omuntu okwevaamu n'atakoma kukulaba bulabi n'okusubscribinga n'asubscribinga bingi nnyo ebitambula mu ggwanga Uganda omumbeera y'omuggalo mwenna mugiraba nti ensi yaggaddwa mwaka oguwedde okuva mu mwezi gwokusatu ensi ebadde enzigale naye ate omwaka guno babadde baatutaataamu ng'abantu batandise okutambula abadde eno n'eri entertainment industry yadde ebadde tekola naye wabaddewo ebintu ebitonotono abayimbi ebadde basobola okukola okugeza emikolo gibaddeyo babadde bagenda ne bayimba kwanjula mbaga yadde abantu abangi babadde tebabakkiriza naye abatonotono babadde babakkiriza naye kakati okusinziira ku mbeera eriwo omukulembeze w'eggwanga ategeezezza nti tewali ntambula yonna ekkirizibwa kebeere bodaboda omuntu agenda kusobola kutambula luli gye buvuddeko emabega obadde osobola okutambula nova mu disitulikiti yo nga weetooloolerako omwo yadde obadde osobola kuva mu disitulikiti kugenda mu ndala naye kakati n'okutambula mu disitulikiti yo yennyini omukulu yagambye tekugenda kuba nakukkirizibwa olunaku olwaleero nfunye omu ku bakukunavu mu media industry yaffe abaddemu okumala ebbanga ddene emyaka egikunukkiriza mu 15 omukulu Mbazira Tone nga akola ku radio y'obujjajja Kyabasa Fama abeere nga atutangazaamu mu mbeera eno butya omuyimbi munnakatemba n'omuntu yenna ali mu entertainment industry butya bw'asobola okuba nga atambuza embeera eno kubanga tumaze okukiraba nti bingi tebikyasoboka naye ate oba oliawo wayinza okuba nga waliwo ensonga endala omuntu ali mu entertainment industry bw'asobola okuba nga azikwatamu n'abeera nga tafiiriddwa nnyo ssebo nsanyusa okulaba weewaawo ssebo weewaawo bali batya waffe balamu simanyi baba bampulira oba bwengira bwe nti tubampulira bajja kuwulira bulungi bana bampulira badde nsaba onnamusize kuba tulaba well abali mu kutulaba ku Matiti Uganda ku YouTube abali ku Facebook Matiti tubaagala nnyo yenze Mbazira Tone weewaawo ssebo omaze ebbanga ddene nnyo mu industry tobadde nti oba oli muyimbi naye ensonga z'okuyimba zakatemba zonna zibadde zikwetooloolerako kuba si gwe mulundi ogusoose okubanga embeera eno ebaawo okuva mu mwaka oguwedde ozenga ogiraba na butya abantu bwe badde bagezaako okweyambisa embeera eno abamu ne bagifunamu abalala ne balemwa okugifunamu so twagadde obeeko engeri gy'otangazaamu oba oliawo omuyimbi ataasobola ne munnakatemba ataasobola kufuna mu mbeera eri ebaddewo amanye butya bw'asobola okweyambisa embeera eno aleme kusigalira mabega first and foremost njagala okubalamusaako neera mugamba mutya bannaye mwebale kubeerayo suubira embeera nga naffe bwe tugiraba eno nammwe bwe mugiraba naye nze nno nzikiririza nnyo mu mbeera ey'okunoonya ekirungi mu kibi ku ssaawa eno nze naawe Matiti n'omuntu yenna ali mu kutulaba tuyinza okuba tulina nnyo kye tusobola kukola kukyusa biriwo kati wabula tulina kutetenkanya ne twambala embeera eyo ne tugijyamu bujja ne tutambula paka Mukama Katonda ye gy'aba yagadde otutwala embeera eri yasooka weeva eri yasooka omanyi ffe wano bannanswa ffenna ddala noffe abaddugavu buli mbeera ebaawo twekwasa kino nakiri buli kadde tucomplaininga kituufu we have to complain ekyo mazima naye oluusi ogenda okulaba nga complaints ze tukola tezirina gye zitukola ki tumala obudde bungi dano oyogedde ensonga so ekyaliwo omwaka oguwedde kyalimu embeera batukuta anaaweya ekyo kituufu twali tetwetegese bintu binnya byabaawo obusente obumu fayina abamu bwaliyo ne babutetenkanya ne bubayisa mu mbeera eyo naye ekyaluno kyazze tukisuubira kyokka era still era ojja kusanga oli agamba kakati ate ofundako nno neruli twalinawo ku busente naye nga neruli era tugamba tulinawo busente but ku ssaawa eno sigezaako kuwagira kiriwo but nze kyensinga okwagala tutetenkanye tulabe bwe tuyita mu mbeera eno ajja kukoowa atute ajja kutukoowa atute anaatutanga n'obulwadde tebugenze kuba obulwadde kyaleka mwebuli anti kakati ekyo kituufu neera ne sirimu yaliko bw'ati wabula twamala ne tudivisinga means ne tutetenkanya embeera butya bwe tusobola okubeerawo nga nemukenenya waali kakati nze mpulira ndowooza nti ne COVID-19 ono tujja kutuuka akadde kuba tasobola tukwata bwati kumala bbanga lyonna nti kyoyagala ga nti kati Uganda yaweddewo mbu taliddamu tuta ajja kuddamu atute wabula nze kyensinga okwagala nti ffe tugezeeko kwekuuma
tuyite mu bino byonna nga ffe tuli balamu wanatuuka tuteera tulemate tutanga tuli mu ntaana kati ebbanga litugenda okumala nga tukwatiddwa omuntu abadde akola naddala tusinze nnyo kusimbasira mu entertainment industry omuntu abadde akola emirimu egikwatagana ne entertainment obudde buno bumale ng'akola ki kituufu naye era Maati nkakasa okimanyi n'abali mu tulaba bakimanyi nti emirimu egisinga ebitundu ndowooza nga 95 ku buli 100 egya entertainment gyagootaana okuva omwaka oguwedde ne mu bbanga lino lyonna tumaze nga waliwo bannaffe abalala bagenda bataataamukko entertainment ye ebadde ekyali nsibe completely so mpulira ndowooza nti nga bwe tusobodde okukozesa obuyiiya bwe tukozesezza ne tutambula muri lyebbanga omwaka oguwedde yatusiba mu gwakusatu guno okutuggalira ddala okwaddala akukoze mu gwa mukaaga guguno so nze mpulira ndowooza nti kiri gye tuli okweteeka mu mbeera etusobozesa okutambula tumaleko ebbanga lyonna ye lyawulira alowooza nti lyawulira tuteekateekeddwa okutukola ki okutuggala so nze mpulira ndowooza nti mu mbeera eno mwe tuli tunoonyeemu buli omukozesa resources entonotono z'olina ezikwetoolodde eziriraanye wooli w'osobola okutuuka tulabe nga tulwana tusomoke paka lwe tunaabuuka mu mbeera eno bwe ndowooza nga kitegeeza singa omuntu abeera muyimbi asobola okukwata obudde buno n'abuwandiikamu tugeze ennyimba kubanga n'omwaka oguwedde ng'amaze otutunyweza mu gwokusatu zaali 18 ogwokusatu okuva mu budde obwo paka ejjo we yayogeredde ku lwokutaano abaana bangi bakubyewo ennyimba ez'amaanyi so mpulira ndowooza nti nekino kikyasoboka waliyo abamu abayimbi abalina endowooza nti kati ozifulumye zikube zifuke hiiti ozifuniremu wa ekibuuzo ekyo nyinza obutabanyona ansa yaakyo naye era ojja kugenda weebuuze nti kakati gwe yasirika n'otafulumizaako ddala ng'ofuniddemu wa oli luddawa so nze mpulira ndowooza nti mpulira nina nnyo essuubi ajja kutuggula obaddi naye ajja kutukola ki kubanga teri kyakola ki teri kitaggwa ffe kye tulina okukola kweyambisa budde buno kwetegeka tubeere nga tuli strategies zaffe nga tuzitegeese bulungi nnyo tubeere nga tuli well strategic watugambira nti wano na wali ffe nga tutandika kikyokka kye tulina okukola abayiiya by'emizannyo mufune obudde obutuula muyiiye muwandiike concepts ennungi ab'ennyimba audio videos n'emirimu emirala ketubeere ffe kennyininyini aba radio kubanga era ogenda okucekkajira nga ne ku radio ennyininyini gye tukolera ku stations indirectly baatugobayo kubanga kati obudde buli twali twegazanyiza nnyo n'ogendayo nga bukyali tokyasobola wamalanga oluusi okukola n'ogamba nti n'akantu kali kanjagala okuyiiya kasooke ntula kano mu office nkayiiye tekikyasoboka kati tugendayo bugenzi kukola kuddukayo kitegeeza naffe tugenda kufuna obudde bungi obutuula ewaffe walala gye tukolera oba mu office zaffe ewaffe oba mu mayumba gaffe twongere okuyiiyiza programs zaffe kitegeeza nti kye tutwala ekibi ekyokutuggala kibi ekyo kituufu naye tukinoonyeemu omukisa ogukirimu ffe tukyeyambise eno kubanga tulina bwe tutakyasobola kukyusa gemazima wabula tulina kulaba kkubo ddala lyetukwata asobola okubaako ogula obwongo n'otandikawo aka bizinesi weeyambisa akadde kano kubanga akadde weekali olina ensonga gy'oyogeddeko eya okuba nti weyambisiza obudde buno bulungi waliwo nnyo kyensinza okulaba ddala eri firimu industry ya Uganda nti bangi nnyo abayiiya ba firimu bayiiya firimu ne batwala abazannyi ku location ne babatendekera eyo nga tebafunye budde bumala kutwala kaseera kuyitamu kumanya ki kyakola ne batufulumiza ebintu oba oliawo ebitayidde kitegeeza nti bafunye akadde akamala buno bwe budde obutuufu ba directors bonna abatendesi ba trainers bonna abagwa mu kkowa eryo okufuna abaana mubafune kati ate anaakulimba kinti ndi bize nalazeewa nga yalinnye eki okugendayo so tubafune abantu abo tubakozese tubajjemu the very best gye tulowooza litusobola okuteeka ku market neetundibwa mu budde buli obulala nga bukomyewo bwe tulowooza obuli nnomo ku budde buno kati kye tutalina kubaganyako birowoozo lwaki yatuggalidde ki ono yasinzidde mu kateeka ki no ekyo si buvunaanyizibwa waffe kubeera nkakasa ffenna twatudde ku tv netukola ki netumwegeko amaaso nga ye asalawo wali full stop wali koma byonna bye yatugambye byera amaliriza tawangayo ko budde nti bane kati okubi amasimu muteesa mbadde muteesa wano nongooseemu no kitegeeza
kwenkomeredde ffe tukinoonyeemu embeera tuyisaawo wabula byonna tukikole nga tulwana kusigala nga tuli balamu bwe tutasigala nga tuli balamu tuba tugenda kufa. Ku muggalo guli ogwasooka atwalaba nti omukulu yatuwa alternative nti abakola mu entertainment musobola okukola shows online bangi bazikola wabula simanyi gwe butabo wakiraba Uganda etuuse ku mutindo gw'okukola shows online abantu ne baziraba era bannyinizo ne bazifunamu okujjamba obaawo situnnatuukawo. Amazima gali nti waliwo ekibayita okwekangabiriza kuno kwekangabiriza online shows wano mu Uganda mpuliranga abatannatuukayo waggulu abwe guba muti online shows zina we ziri waggulu awo mu mutima makoola ffe nga Uganda wendowooza nga tetunnatuukawo newankubadde tuzikola era bazikoze Afrigo Band bazikola na ebiseera ebyo mabegakaawo nalabako balina ne gye bakolaawo nga basolooza akasente tickets girabo oti boyingiza amwe namba bweti ne bweti era abantu ne baziraba naye mpulira ndowooza ne Ebonies neekola abayimbi bangi bakoze waliwo ne gundi yemwe yakola kaawo bakola abayimbi ne bagenda ne bayimba naye era gye byaggwera nga bayalinze ku TV abantu basoloze kola ki okuziraba so ojja genda ogamba abantu balabe online show it is okay it is kirungi naye ogenda okumalirizanga n'abantu abalina data kasimu kaabwe si bangi kubanga abantu bakyakola ki tebakyakola so mu mbeera eyo nensigala nga ndowooza ekyo online shows wano mu Uganda we were not yet there. So twali bali kucheso sikukyesonyiwa pase tulina kukizimba tugende nga tukizimba kireme kugira mu budde buno obwakuluma obujiji tugende nga tukibamanyiza okuva eri mabega kyali badde kinyuma nnyo nga kyava eri nga akasente kakyalimu mu nsawo tugeze kampe ekyokulabirako n'ogamba nti nga Afrigo Band nti bannange show yaffeyo ekikadde waliwo ekikadde kye baakubanga oba obligato oba kind of nti mu gw'omusanvu tukitadde online n'ogenda ng'osensitizing abantu n'ogenda okubayigiza n'abantu abamu tebamanyi bakola bintu ebyo kutonka kulaba nusu kubeera nga show girabira online abantu abasinga okitegedde waliyo ebintu ebirala bingi ebyetaaga okusomesa abantu nti online ezo concerts zaali badde nnungi it is a good idea it is a good initiative but kyetwetaaga tugireete mu mbeera eri nga tetunnaba kutuuka mu kuluma bugigi mu budde tugaba abantu tujje nga tubategeka tujje abantu nga tubategeka paka batuuke okuba nti tunatuukira kale tubalenga mu 2024 ng'abantu bazitegedde ng'abantu baziraba nga tebakikoze mu kulemererwa oba ntegerekese so bwe ndowooza akiraba akyagadde ng'amanyi n'ebirungi byakyo kimutaasa amafuta okuvuga ogenda ku obligato kimutaasa jjaamu kimutaasa abantu okubeera nga bali overcrowded n'ebirala ebiringa ng'ebyo ne risiki z'ekkubo oyogedde so byebyo nze bwe ndowooza ate ye omuyimbi omuto waliwo abayimbi eyambisa obulungi lockdown era eyasooka twala ekyokulabako ky'abaana abaana ba Mudra waliwo ono omulenzi Panda Crystal Panda ne bakozesa bulungi nnyo akaseera ako olowooza omuyimbi ono omuto tekisobola kumuyamba engeri gyekiri nti abayimbi bangi nnyo abadde mu ggwanga muno nga bamaanyi naye nga akaseera kano bali silent tekisobola kubaako we kimuyambira okubaako kuba kati ate abamu ku baana bali kituufu baakola ennyimba ne zibakolera naye ate ne balemererwa okuzizzaako simanyi kiki bwe kyava so omuyimbi oyo omuto yali badde akaseera kano ye akeyambisa atya omuyimbi ono omuto omubudde buno n'alirowooza omanyi abayimbi baffe sina bayimbi bokka naye tukigaziyeemu abantu mwenna abali mu mirimu egyo tolabanga mbu olw'okuba gundi agize bw'ati mbu kati nange kangere bwe nti era bwana abakove buli Museveni lwaggalawo kati omuyimbi omuto aba alina okujja oba olimba guli omukisa guyinza okuba gwali gwa Mudra oba gwali gwa Crystal Panda oba gwali gwa Kapakati oba gwali gwali mwana kwata essimu bonna abo kiyinza okuba nga gwe will not be the case kyokka ate era still kisobola okuba nga Katonda agabaayo omukisa omulala gumu nga ng'onoobeera omu ku abo nze mpulira ndowooza nti ebintu bino bye tulaba nga birungi biri positive tugezeeko okubitambuliramu mu bigere byabyo bino ebintu nja kuddayo gye natandikidde nti kitubanja embeera eri ey'okutuggala fe okugikozesa obulungi okugijjamu ekirungi kuba nze njagala okukutegeeza ne bw'okola otya ne bw'onyiiga ne bw'oweekubagiza ne bw'okola otya
tekirina kigenda kukyusa ku byayogeddwa omukulembeze. Oba omwagala nnyo abamwagala ennyo oba tomwagala nnyo erimu abatamwagala nnyo, njagala okutegeeza tona kyogenda kukyusa paka ng'ennaku 4 mwezi. Kakati ali nojjukira twadde 782 zaffe ziri nga tuliddeko 11 kati ziri yazimenyeewo ziri zaaweddewo kati twatandise afresh kyoba wali twadde ku intaani kati nze simanyi. So mu mbeera eyo tugezeeko kweyambisa bulungi budde bwaffe, tugezeewo ate naawe ne bwoba oli muyimbi bw'oba olinayo akantu akalala kolabe osobola okuteeka obwongo n'olaba nkasobola okuvaamu ejjamba nkasobola okuvaamu ebibala akasobola okukutaasa okuyisa mu mbeera eno nga kasobola n'okuyamba okwongera okufinansinga bizinesi ya music kagende mu budde buno kasita kaba nga tekamanya mateeka. Ekibi kubba naye bw'oba otetenkanyiza embeera no n'okozesa omutwe gwo n'obaako wooteeka oba ka ofiisi ko ngaako oba ki tetenkanya yiiya mu mbeera eno kyetutetenkanya kulaba nga omusajja nze kyensinga okwagala nti omusajja wanaatuuka n'akoyera n'atuggulira ffe tubeere nga tuli balamu tusimbule busimbuzi tugende mu maaso mu mbeera eyo bwendowooza. Singa atuta ennaku ne ziggwayo ezo n'atuta 42 n'atuteera awo abayimbi beeteesetese kwenkanawa tolowooza nti buli omu ajja kwagala okuteekawo konsati ekiyinza okuleetera oba olyawo n'abantu abamu okutandika okuwalaŋŋana nga buli omu wasanga wagiteeka kuba kati bo bayala ekyo kituufu naye kankubuulireko kino nga ate kisesa munnange tolabanga yadde ebbanga tufunye eddene nebino bye tuli mu kwogera wano si nti era bonna bagenda bikolerako eri abantu nga bo ebyaddala bajeemu nti obudde bwonnawonawona bwe bafunye okuva mu budde buli osangayo abayimbi ng'era abadde silent naye ng'era n'endongo tagirina ne bamugaa nti kali Museveni agambye nkya tukole endongo nga talina luyimba tolina dde ennyimba ebbiri zagenda okuta naye nga gye bali n'abali red abeetegese nga bo balinze bulinzi we kinaabwatukira so abo abeetegese gye bali naye njagala okutegeeza si bangi anti kankubuulireko tomanyi nti era newankubadde even before all this happened era waaliyo red abaaliyo ng'era bo bali silent kakati gwe ofunawa assurance nti olw'okuba tufunye obudde buno bwonna nti kati bonna bali ready okuta ennyimba gye bali nga baagala okuta naye nga tebalina byakuta so ekino tikiina mbeera nekiyinza kuteekawo era mulimu abatini abo be basobola okuvaayo ne bata kubanga era njagala okutegeeza yadde abadde atusibye era mulimu ababadde consistent mu kutanga bo babadde bata so kino ndaba tikinaawo mbeera negikiyinza kuteekawo njagala okutegeeza era ajja tuggula abantu babeere nga waakisi zaabwe ze zibasibayo emabega nga talina kyagamba ggwanga nga talina kyagambye eggwanga nga no by the way kankubuulireko kino ekintu ngenda kukyogera naye kiyinza okulabika ngaekiri fani naye nga ate kituufu nti bino ebintu ebimu ebizibu ebigenda bibeerawo abantu abamu bibayamba nedda bibayamba okubawa mu luzungu mukiyita safe landing soft landing okubawa soft landing nti abeera tugeze ng'endongo eganye muyuguumyeko kati embeera ng'eno bwejja nemuyambako neyeewumbako bulungi nemutamanya nti obuzibu bwabadde olwedde bwasangiddwawo nga ebyokugamba eggwanga bimuweddeko n'abulira mu mbeera eno kati ne waba omukubidde kasimu oba ne waba omusanze mu kkubo munnange ati covid munnange baatuggala okitegeera naye nga amazima naye kennyini ng'omuntu even before all this happened yali talina kyagamba ggwanga bwe biri eyo yensi ensi bwetyo bweri tweyanziza nnyo tweyanzeege nkujjukiza bw'oba tonaba kusubscribinga bw'oba otulabidde ku Facebook channel yaffe bagiyita Matiti Uganda genda ku YouTube onyiga akapesa ka subscribe buli bwonyiga subscribe kiba kitegeeza nti ogenda kubeera namba emu agenda okusooka okumanya nga waliyo vidiyo empya gye tutaddeyo tuyongera okwebaza okubanga mutulabye muwaddeyo akadde kammwe omukulu ono gwe mbadde naye bamuyita Mbazira Tone Ssebo baba kaka tulabuulanga ensonga ya Stream Live Avenue sigitangaze mu Stream Live abantu beebuuza kiki kyekigenda mu maaso Stream Live Avenue nga bw'omanyi nti mu mbeera yonna bino bya covid-19 byonna lockdown n'ebirala ebifaanana ng'ebyo twagala tubyeyambisizemu akadde twongere okwetereza twongere okufunamu ku kadde tuyiye twongere okutakula emitwe so ebintu bingi nnyo bibaddewo wano mu ggwanga Uganda in terms of production content n'ebirala ebiringa ng'ebyo kakati mwenna abali eyo nga mwagala nsonga zekuusa ku advertisement bulango
kukola bulango production owa audio, that is radio, owa video, owa TVs n'ebirala ebiringa ng'ebyo. Stream Live Avenue kye kitulese. Tuzze kulanga tukola emirimu egyo mu bulambulukufu, mu ngeri eri professional, mu ngeri enyuma okuwulira n'okulaba. So Stream Live Avenue bwe tuli kugamba ekyaffe ku producing kukola mirimu egyo gya production bulango mainly major bulango wa radio wa TV waliwo bino manya radio imaging, TV imaging n'ebirala biringa ng'ebyo, audio bino podcast intros, branding n'ebirala biringa ng'ebyo ayagala akalanga mu maloboozi ne mu bifaananyi byonna. DJ intros eze ziri customized nga zirimu amannya go gennyini gwe goba oyagala byonna ebyo emirimu egyo tugimanyi ogikola bye bituleese. So n'ekitebe weekiri twakiguddewo tugenda kubategeeza obudde bwonna okuva kati mujje twegatteko bwe banaabazzemu okukkiriza abantu abangi okuŋŋaana naye nga mu budde buno bwennyininyini nga bakyakuttemu eri naffe tuli mu bweyambisa okwetereeza basange ng'ekintu kiriya. Era tugenda kubateerako ennamba y'essimu awo Stream Live Avenue osobola okubanga omukulu ono omufuna. Ennamba eyo katugibasomere, of course ennamba eyo eri ku WhatsApp era nekukuba kuno simu eya bulijjo ojja kunyiga 0753 802847. Abantu abasinga ne balaba mpandise ennamba eyo balowooza mbu yakoze ensobi, sola kukola nsobi. Just ennamba eyo efaanana mu bufaananyi yange naye nga ekyukamu wali kazi kasatu. So eri 0753 802847. Then ku email bajja kutukeberako streamliveavenue120@gmail.com. Ensonga zonna tujja kuba tuzikwasaganya abali ebweru w'eggwanga, emirimu gyonna tugitwala tugikola. Abasinzira yonna eyo ba DJs abeetaaga intros ezennungi ezituukana n'omutindo gw'ensangi zino, aba disco, abalina radios production abasumbuwa, aba TVs, emirimu tugikozeeko mingi nnyo, twagala okwongera ddala kunyweza. Stream Live Avenue moto yaffe egamba nti 120% production. Webale nnyo webale ddala okutulaba olunaku olwaleero tubadde ne omukulu Mbazira Tone ng'akola ku Kyabasa Family. Nange nayingira dda mbakulu. Si bw'oli mukulu. Weewaawo. Omuntu okumala mu media emyaka egisoba mu 10 aba akyali mwana. Mbadde simanyi. Mbadde simanyi so bali manyi omukulu oyina kuba. Ate n'ekirala ng'ogyeko ekyo abantu abakola emirimu gya Ssaabasajja Kabaka sibayisika mu maaso. Awo oli mutuufu. Kati tuyinza kuyita ow'ekitiibwa naye oba mukulu. Oba oli awo n'ow'ekitiibwa kinajjiraawo. Anasiimirawo mutabani wange oyo. Ati mpate tulabika asiima abayimbi, asiima abazanyi b'emizannyo, ayinza okusiima pulizenta. Bannange baninsaba atandikire ku nze. Oba oli awo tomanya. Mukama omukisa aguleete. So ono ye omukulu Mbazira Tone okuva ku Kyabasa Family Radio Buganda. Toyanza nnyo ssebo obudde bw'otuwadde. Weewaawo. Beeyongere okusubscribinga bw'otuuka wansi awo kebeerawo akantu kanyigeemu kaliko ekigambo like eyo Facebook balikinge waliwo ekigambo like onyigawo omulundi gumu koonako omulundi gumu ojja kulaba nga akantu kaasebwe kati ng'omanya oyingidde mu family. Then bw'ogenda ku YouTube noonya waliwo ekidde kiriko ekigambo subscribe kitera kubeera mu nnyukuta myufu. So kikoonемukko ojja kulaba nkasaasaanyewe kati awo ojja kuba omanya oyingidde ku mukutu Mati Uganda.